Kitalonnyo kitalo ddala Honorable Kato Lubwama bannange avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ekimuse tekinnategeerekeka wabula nga mukwano gwange byonna nga we nnaaba mbifunye butereevu ngenda kuba ate mbikutuusaako wano eno. Ngenda kuba nkulekerako akatambi oyongere ate okuwulirako mu bantu ab'enjawulo mbeera ki eriwo era biki munnange ebigenda mu maaso. Naye ng'ebintu si byangu n'akamu n'akeddagala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Kato Lubwama Katonda gw'omuzza emirembe agulamuze ekisa era agumye emitima abaka ab'enganda ssaakaati n'ab'emikwano agumye bannayuganda. Nnyonnyini ddala of course wali okufa tewaliwo okuseka kubanga ffenna tulina potential okufa buli atambula. Olwaleero Kato akedde ng'atambula bulungi nnyo ng'akutupa ne sawuti y'amaanyi. Nze nsinkanyeko ampiseekaawo ku ofiisi gwe mulundi gwensoose okwogera ne Kato ne tumala just dakiika 3 era ze bw'ati naŋŋaabulaga ne mugamba ate Kato wange Kato nangwa mu kifuba ati naŋŋaabula kyakitu ne muganga ogaba ekifuba kya kitundu naŋŋamba obwedde ate nkunoonya nyina kyeggamba ate nange ne muga Kato nyina wendaga kati kankuneekonewo naŋŋaa bwe kiri bula nange ntegeka muzannyo ogwo ogwagumu naye ebbanga lyemmaze na Kato simuwulirangako nga basawuti ya ddoboozi nga kambwe ennyo nga gumu naye nga ffenna tetuyinza kumanya nti Mungu kyekyo ali mu kkubo. So ffe twawukanye naye essaawa zibadde nga 9 enzo okuddamu nga bankubira banzuukusa nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kato takyali ate nga kwe okugera kwa Mungu ffenna kwe tutayinza kuzanyiramu. Allah bw'aba ageze ebisigadde naye oyo Kato wammwe musaazi. Kato ize komediyani abadde musaazi yadde mukulembeze. Kato tanyiika Kato tajaawa yoyo is there. That's why buli omu aliwo olwa Kato. Mbeebaza nnyo mwenna abavuddeyo. You know? Yes. Ekyo. So kyekyo bannange Allah kyekyo kyatugeredde. Opa Uganda wera bali kwagala bantu neni musajja wa Mbogo. So kyekyo tujja kuba tubategeeza ekikutte ku mukwano gwange si kirungi era kiwuliriza ne baŋŋamba gye ntabadde ntambulidde era nenjija nange ndabe mukwano gwange ono Kato Lubwama mbadde n'ebbanga eddene wadde siri muyimbi naye ate nze ndi musajja mukozi wa mirimu mirala. ono kankyagi Kitalo nnyo bannange Honorable Kato Lubwama afudde. Tuli wano mu ddwaliro wafiiridde afudde essaawa ndowooza ng'emu eyise. Kitalo nnyo abadde mulamu emisana wonna bwate bwateekateeka ye aba amanyi kalenda eweddeko wako mileage weggwerako batosobola kwongerako kintu kyonna. So ebirala tujja kubibategeeza nga tuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Bwetutyo bwe tuli embeera mwe tuli. Honorable Kato Lubwama esiiza omukovu enkomerero. Obako message ono kitunyuta papa. Kubiddwa essimu badde waka. Wenna atawanyizibwa amagini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga visa eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda mu maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woolina okubeera ng'otuuka. Nkubire ku nnamba y'essimu erizi 77892 9 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa. Yongera okujjukiza gwe mukwano gwange yeetaaga okupangisa ennyumba ku bbeeyi ensaamusaamu ng'ennyumba ya mulembe wabula ng'ateyo ebbeeyi ensaamusaamu. Weetaaga ennyumba ya lunaku lumu wiiki emu mwezi mwaka oba n'okusoba. Weekwate aba West Apartments munnange basangibwa wali Seguku Katale okuliraana National Prayer Mountain. Balina ennyumba eziri furnished
ng'ogenda nga wooli kwegamba buli kimu okisangamu wabula ate balina n'ezo ezitali fanished. Osobola bafuna ku nnamba y'essimu 0773022292. Beekwate mukwano gwange tojja kubeera ng'ate wejjusa yes.